Yes, mbaniriza akadde kano. Muli mutya, mwasibye mutya abagifollowing nga bagita Fat Refuge. Baby Gloria akoze okwanjula, omanya nga akoze okukyala okwamangu mangu kuno kubadde kwa munkukutu, wabula munange ebifaananyi bimaze okuba nga birinkinga olunaku lwali lwaliro. Jjukira Gloria okuva lwe yafuna omwami we ono, ba boyfriend be, bangi bazze nga batokomoka obugambo nga bagamba nti omwami ono mukulu ku Gloria, ono musajja mukulu amuzaala, mbwera Gloria mbu yatargetinga ssente olw'ensonga nti omutabani ono mutabani waabo abakulira, ndowooza bakulira Movit. Jjukira Gloria kakula kakubiranga Movit obulango, era omuvubuka ono bw'abadde yakeesunga dda kakulebulemu akole ki, akawase. Naye abasinga bagamba nti omuvubuka mukulu ku kawala ka Baby Gloria. Byemuko bitambulatambula akadde kano akamatimbagano gya social media. Bakoze okukyala kwabwe era nga kubadde successful, kubadde kwa kabi nnyo, kubadde kwaba famire ebataayise. Temunyiiga kubanga ndabe abasinga abamawulire nga bagamba ngu babagaanye okukola ki, okulinnyayo. Abamawulire abasinga badde babitegeddeko nti bano bagenda kukola okukyala olwaliro, era abasinga badde bagenda kugenda kukola ki, kubikola bibeere nga babistreaminga live, naye tebakoze ki, tebasobodde kubanga babaganya okuba nga balinnyayo ku mukolo gw'okukyala kuno. Mbebaza abali mu Iraq, mu kibuga kye bayita Baghdad, nti mwakola kyamaanyi okuba nga mwasubscribinga ate ne munyiga kale. Bagita Fad TV giwano, mba ne updates ezina value buli lunaku olukya ku nsi kuno. Gwe just followinga, followinga ate osubscribinga, onyige kale, ebyalo bindekere. Nze nja kubanga updates, nja kubanga content ayina value. Subscribinga, giga kale, ebirala obindekere. Bane, mbaagala nnyo mwenna mwenna mwenna, era mbeebaza mbagamba nti ekyamazima kyo mwakola kya tabu nnyo, mwakola kya kabi nnyo okubanga mufollowinga Fad TV UG. Binaggwerawa? Gloria baagala sebo okumulemesa mwami we, baagala kumulemesa mwami we. Abasinga bagamba nti Gloria ne maama we batargetinze musimbi. Ono omuvubuka bagagga, bazadde be be banyini gundi Movit. Gloria akuze nga akubira Movit obulango, ndowooza mumutegeera bulungi nnyo Gloria. Sibo naye akuze Gloria ne bana emyaka ekyamazima gyo gitambula bane. Gloria akuze kati mukazi wuuyo sebo yafuna n'omwami. Ekyamazima emyaka gyo gitambuliridde ddala, emyaka gitambuliridde ddala. Munaye bakoze okukyala kaali kato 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 bujje wano emabegako, naye sebo kati naye mukazi mukulu. Naye abasinga bagamba nti Gloria nedda nedda, oyo muvubuka nedda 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 nedda, oya mukulu nnyo, musajja mukulu akuzaala. Byebyo ebitambulatambula akadde kano ku social media. Emikolo gibadde gya nkukutu, gibadde gya kyama, era ebifaananyi bifulumye luvannyuma. Naye nga kyentegeddeko eri abamawulire abasinga badde bategedde nti emikolo gyegiri, wabula bageza kwagala okugenda okukola kubikwata babiteekeo mangu nga bistreaminga live, babagaanye, tebakkiriza munnamawulire kulinnyayo yenna yenna, yadde bagaanibwa. Ennaku zino ebintu bigenda bikyukamu, abantu emikolo bategeka gy'abafamire, biringa kati byagafuuka nga byabazungu. Abazungu tebabeera na mujjuzo gw'abantu ku mikolo gyabwe. Va ku bino ebyaffe e Uganda notegeka omukolo, abaawa n'abaawo ebyalo nga 50 ne bijja ku mukolo. Mu bazungu baba bafamire, baba bafamire. Ate ebiseera omuntu bw'aba takuyise ku mukolo tonyiiga. Omuntu baddembe okuyita ku mukolo n'obutakuyita. Era Gloria babadde baddembe omukolo gwabwe ogukola ki, ogukola bwe guti, okubayita abamawulire oba obutabayita lyabadde ddembe lyabwe. Era ababavuma n'ababataakinga mukola nsobi. Munaye okukyala kutambudde bulungi, era nga tulinda mikolo eginaba gizzeeko, kubanga ze sente weeziri. Tugenda va mu kukyala tugende mu mikolo eginaba gizzeeko awo emirala, ensimbi zo weeziri. Famire ya bano abavubuka erina ssente. Ee, Movit, Movit kampuni nnene mu Uganda, zimu ku kampuni nnene ez'ebisiku ezimanyikiddwa, ezimanyikiddwa. Ensimbi zo weeziri. Ate abasinga bagamba nti Gloria ne famire ye ne maama we tebatargetinze musimbi, naye omuvubuka nabo bakimanyi nti mukulu ku muwala waabwe, naye mbu batargetinze ensimbi. Aya basi, byemunnange bitambulatambula akadde kano. Kukyala kubadde kwakyama, kubadde kwaba famire, era abasinga bagaaniddwa okuba nga balinnya. Ababitegeddeko tebakkiriziddwa kuyingira, bakomye ku miryango ne bagobebwa ne bakola ki, ne basigala wabweru. Abasinga ne bagenda, abalala ne basigalawo nga balemezzaamu, naye tebakkiriza muntu yenna gwe bataayise kuyingira ku mukolo guno. Tebabakkiriza, naddala bannamawulire. Leero bakoze ki? Leero bagaaniddwa. Mwebale nnyo okuba nga mugifollowinga n'okuba nga mwasubscribinga ne munyiga ne kale. Sigala ng'ogyekuumiddeko, updates mba nazo each and every single day. Fahad TV UG. Likinga ate commentinga. Abali mu Iraq, Baghdad, mu America, University of Chicago, Germany, Berlin. Abali Germany mu Berlin mbeebaza, bagamba nti mwakola kyakabi nnyo okuba nga mwasubscribinga. Bagita Fahad TV UG. Bw'osubscribinga n'onyiga kale, ojja kureceivinga ka notification whenever I upload a new video wano ku YouTube channel yange. Kasita onasubscribinga n'onyiga kale aa ka notification, ojja kuba okafuna mu bujjuvu wano ku Fahad TV UG. Mwebale nnyo okuba nga mugifollowinga, musubscribinga ate munyige ne kale. Mubeere bulungi, mbaagala nnyo mwena mwena, mweraba.